good morning, good evening, good afternoon yonna gy'oli. Ngenda kutandika n'eno statement ate nja ginnyonnyola. There are some people in Uganda who are of age of 30, 40, 50, 60, 70, 80 plus. But if you try to evaluate their years or their age of importance, I swear they are not more than 3 years old. Marcus Aurelius yakyogera. Yagamba, waliwo abantu abali mu myaka 3, 4, 5, 6 paka ku 8 plus. Naye nga bw'ogezaako okubalabalamu emyaka gyabwe egy'omugaso tegisukka myaka 3. Ng'olaba musajja mukadde naye nga byakola tebigattako. N'abuuza ekibuuzo lwaki omuntu yatondebwa. Wali okyebuuzizaako lwaki watondebwa ku nsi kuno? Omuntu yatondebwa with only 2 or 3 reasons. Mukama Katonda yakussaawo. First of all, to create hope eri abakuddiridde emabega. Secondly, to act as an example for those that look upon you. Agamba, omuntu yatondebwa lwa nsonga 3 oba 2 naye nayogerako 2. N'agamba, omuntu yenna yatondebwa mu nsi muno kutondawo ssuubi eri abo abamuddiridde n'abo abamugoberera. Ekyokubiri, omuntu yatondebwa kubeera nga kyakulabirako kirungi eri abo abamutunuulidde nga tebeegomba embeera ze. Baganda bange wembuuza, General Kyunguli ku neeyisa gye yeeyisa, ku message gy'asindika, regardless of the office gy'alimu, waliwo alabawo essuubi lyamutonderawo mu bulamu. Yes, tulaba abamu batambula bagamba general waffe yoyo addako, General Kyunguli yoyo asobola. Naye nga mu mazima nga wazze mu butuufu bwabyo nga bamuwagira lwa kintu eki ssente, nga bamuwagira lwa kintu eki bukuumi. Why? Kubanga alina amaanyi. Statement ey'okubiri egamba, for any dictator to maintain and keep power, he has to apply all the tactics he used to obtain that power. Egamba, nakyemalira yenna okukuuma n'okubeezaawo okukuuma kangambe nakyemalira yenna okukuuma. How can we call power in Uganda? Anyway, nakyemalira yenna okukuuma obufuzi bwe n'okububeezaawo. Ayina okukozesa obukodyo bwe yakozesa ng'abufuna. Gwe kiyinza okubuzaabuza kankiteeke mu bwangu. Omusambi w'omupiira bw'aba alinnye ku ttebo ku ntikko, erinnya lye ne livuga nga buli wayita bamukubira engalo,
nga alinyewo lwa mupiira ogwo mupiira yagwa upgrading atyo okutuuka kwerisa si training bwamala training ng'ali ku ntikko n'ataddamu ku training abeerayo nedda kyekimu ne ku muddusi w'emisinde kati kyekimu ne ku ngeri yonna yonna gy'oddukanyamu obulamu bwo bw'oba otuuse ku ntikko nga obugagga obufunye na buli kimu olina okumaintaininga engeri gye wabufunamu kati katudde wano twalabye ku Bukedde TV nga RDC n'abapoliisi balina omukyala gwe balumbyeyo mu kyalo bagenze mukwata mbu lwaki muwala we ayimiridde Saudi adda ku mutimbagano n'ayogerera gavumenti eno oba bakulembeze ng'ate bakimanyi bulungi etteeka ligamba no son or daughter will be charged upon the father or the mother's crime or any siblings crime. Teri muwala oba mulenzi. In other words, abaana tebasobola kuvunaanibwa misango gya kitaabwe. So n'abaana tebasobola kuvunaanibwa misango gya baganda baabwe. Kyekimu ne kuba taata oba bamaama tebasobola kuvunaanyizibwa misango gy'abaana baabwe. Awulira. Naye lwaki baamulumbye ne bamutwala ne ku poliisi? Just baagala bateeka mu fiya nga bwe baakikola mu ntandikwa. Kutiisa abeeruweero okukola ki ne batya nnyo. Just to instill fear. Mbu temuddamu kwogerera ku mutimbagano. Tebaakomyawo. His Excellency Bobi Wine yabadde ku ttaka lye ku property ye e Busaabala nga ajaganya n'abaana babaganda baffe be baatutwalako, babaganda baffe be baatuttako, babaganda baffe be baabuzaawo, ng'ajaganya nabo Christmas party oba Christmas party. Ne wabaawo omu n'amusindikira ebigambo. His Excellency naye n'amuddamu ebigambo. Imagine just words. Enkeera yasindise bataliyani yonna. Ne bakwata n'ataabyogedde, n'ataatextinze, n'ataakomentinze, ne babateeka mu drone ne babatwala. Naye gwe olowooza ekyo ki kye babeerako? Nkulayirira mu Katonda. Awo baba bagezaako okulaga message gye basindika. Ng'eyooli maama ow'e Saudi. Omwana ali e Saudi aleme kuddamu kwogera. Bajja kunkwatira maama, bajja kunzitira maama. Nammwe ab'e Kampala bwe mubaddamu kyekyo kye bagenda okukola. Kye nakugambye dikiteeta yenna okukuuma obuyinza n'okububeezaawo alina kuleeta bukodyo bwe yakozesa. Ono yakozesa blackmail, malice, murder, incarceration, vanishing, abo abamuwakanya. Byebyo byakuumiddemu lies, deceit, byakuumiddemu obufuzi bwe. Once you understand that, n'atandika ebyo manya omukutte kafuka. Tota muliro yongera bwongezi. Engeri gye yajja gy'agenda. Ku lwa Katonda n'ensi yange. I salute.